Okay, obulungi ali ku SB4 Media tukwaniriza atenate ne tukubaza yune munyona yuno najo sinzide okubanga okola ona kulwairo tuzeyo kulangula ku chali wa fe omukuru wa fe omuyimbi wa fe owegwanga omukuru da clever clever j last time twaba komo kumulambula ko ko twamusange yuno tuli ku kafene ka tusigalamu naye tugeze omukubira ko nga tutuse uwe na gamba ali eno mu studio era twegateko nga tuli side zeno bayita yo omukuru oyinza okubanga tunandaba wantuli kawala papa okay tweyunge ko nga tusinzidde kawala okubeera nga tuzze okuwayamu n'omukulu keeba tutuuse wo okukubira akasimu nga tuli kawala nasasuze bulungi nasuze manyi gy'abaana ebibuzo byakomyewo I was so much excited nga mutabani wange afunye points nali sisuubira era maze omukubira akayimba tunula wale tubuze osoka tubuzeeko tumusanze n'essanyu lingi nnyo Yeah, nsanyusa nyo kubanga mutabane wakafunye aggregates nafuna mu P7. Alinga nali musubira kubanga agenda kufuna like 16 points. So yangami daddy mbadde yani yafunye mwenye kanga daddy mfunye 40 nenga zina nsanyusa nyo kubanga bade betegeso obo kuganja mwana musiro nenze nsanyusa nyo ku aggregates yafunye. Era mubina yakomyewo rera kule gulo. Yeah. Omwana we abadde mu P7 nga nayo abadde mu P7. Abadde mu P7 nga tulinda ibuza ade yatula. Yeah. Yana mwezi wa sister wangu namkuda kasimu namugaa mwana ebibuzo bifunyeko nangamba daddy but I don't know I got 14 nangamba wow we sirikire okuliro te sanyo kadiriri ah jam I feel happy kubanga bwe mama mkoli da kayimba atenga mzee wange ete yanyimbira already mpulira nga che kisinga che kamukulira kayimba we bale butanswaza eh mkoli da kayimba bakaita we bale butanswaza kosomi osomye bulungi nnyo mwana wange kozo mwana yani Mwita Jeremiah Kasozi. Jeremiah Kasozi. Kati tuso otunuri hao. Wagaya banina. Kupa omuzadda yena yena. Awane sanyu kumwana we afunye echo. Chumuzadda yena. Otio. Chabada subiro kwa ofuna. Otio. Kati awantu wana soko bewa nila kwa abari yeyo. Nkabo. Abana baba. Teba wede la bana. Ah. Ama ino kuwe lila kuno. Ngawe nakugamba mukama ya alonda. Nainzo kutawa busobuza yena abumpa. Yenso nachi mpuri la happy. Ne sigala nga mbuliro yatamanyi mukama ne abiri akisanikire wamu soko jenkula go muziki soko omwana yo wali omwana ogena mula bali bwaise omwana ali bwaise okay tweyunge ko tugenda ku studio sorry so kireva eno studio bajita bata studio eno eno bajita Everest bajita Rhythm House producer Anbe in the mix Yeah. Okay, tweyunge ko nga tuingira studio omukulu wetu musanze nga akola akayimba omukulu nga akola akayimba Okay, wano wetutuuse dino liyite fumbiro oba production oba studio omukulu kireva je wakoledde akayimba k'omwana we omwana we atudde P7 Jeremiah ya Kasozi tugenda kuba tufunako naye tumulambuleko omanya ebintu bino byanjawulo nakugambako nti nze fees is a P7 izasemyo nga tukolamu okizu nazirya kakati ekinsanyusa nti omwana ono ate yankubye ke okubanga ate zonna ze mbaddemu abadde akola ki ate n'asoma bulungi kale munaye ke kayimba I'm so happy for him yeah tusobola tubuza ku producer ssebo tusanyusa okulaba nango balaba eno tweyanjuire studio yenu bagiyita batya studio yenu bagiyita Rhythm House Production Bajita patia? Rhythm House Production. Producer Anibe. Producer Anibe. Yeah. Producer Anibe. Omukuru. Yakuba Nakawere. Yakuba Bakwagalolina. Yakuba Nyimbira Bene. Rudo na imbe waka waka. Yee, soko ite utubu. Kuba, baka imba ke Yakuba Bakwagalolina kankolina. Kantule kwa nubuwe wate omukuru. Akaimba ke Wakuba, ke Bakwagalolina. Akaimba kankolina nyo. Nere Nyimbira Bene. Kuva na medium. Tugeza ko mpola mpola. Omukuru kireva ono wa muzuru ta pro. Tugeza ko bira dalira aba tali yo wano. Kuba de bamututte utali janga ja. Nga onzi wezi ja utali wo nga ngenda. Era mubuze na mukubide chile sim ne mugamu ja kola lima yofu tum taxi na kumawo. Soko leke. Waze chiro. Naze chiro. Kuba nga aggregate za fumia dana kai nango ngawe za aggregate nange jana kai mana kokajirewo kati. Omwana benga tena cha subwa. Waze sanga meka wano. Onazeo sawa nga biri kitundu ezekiro yeah ekireza wawulidde sanyu neri kusukuluma kono gamba ah omanyi papa na gamba nze nsinge na kwa nze nsinge sanyu ne sanyu yang na ulide sanyu nango mwana wanga ageze mu P7 akoze bulungi afunye 14 nji nali musubira 16 I'm so happy for him papa
Yeah. Kaji school fees zikwisiza kita mukumuwerera wano P7. School fees ana abazadde nabo bagamba balemenga kuchitya. Bwechibe chempola mpola muso chikwa nagamu wange bachamu banja ansanvu. Aye jagendo somera wali wakabaka wali wana bagereka. Bangayi basoma ana mwetano batandika requirements bichibi kino za sule nkaga mutamu mu mwaka mulamba ki milioni mu mitwalo ngeji. So tusozisa sula mpola mpola matafali nga gatambudde mwao nga no muziki bigutambula. Eh poza abayinzo banga kibabira osibunga bana banje nenze ndi hape nyo kubo banga atu aina watu sawo nga natuka woko mwana nga mugezi nnyo ne bazaye se kitiba cha ekitiba cha mukama kubanga buli mtu kagaba mugezi kainange bale ninze nabe oba amagezi gana soro gana agwa kutata na ye kirabika tukwataganye ne afunye 14 au kiria otukabe gwafuna meka nafuna 14 nayo 14 eh Chenzo obwongo bwa kitawe. Nakubanze fees nazilia. No tayongera yo. Eh. Se yongera natandika muziki, natandika muziki. Okay, omuntu ali eyo ngali no mwana, ngatayagala muwerera. Nachubuzza no noche wala, ngatayagala muwerera. Gwosobo dokubya matafali go, noberawo mu mbera yonna, no werera omwana. Katude pesa binafunya 14. Omuntu ali eyo zokubanga no busobozi, naye katasura kutayagala kuwerera mwana we, chicho mugamba. Okwagala tebakukaka. Engeje njagala mwana wanga inzo kwa sijayagala mwana we. Eh na inga yala device je muwa azala mpola mpola suruku. Siaba deba satu papa na gamba na sandi mazeko. Na yo mwana omu, ni mwe urele banja. Karifamu bila muziki. Okay. Buliwana aguli langa. Ategiro kusima kwa ange jayari kuruna kuoro. Okay, estudese tukala kuuliza makayimba ko mukuru da Kireva tukeka kaka imato ko Kireva. Nasi tunayoga tusa konsi ya leta. Kireva je si ya leta. Mwezi wa nani? Monica, Monica. Fire. Kwa de vitano. Aba producer ko nakayimba musaja tuimbile muono. Wani bado uli akaulile. Obanso na kuemuka pera. Tuwe. Wa wa wa. Hey. Bajita Dream production. House. Yeah man. We vale butan swaza. Njinyo mwana wange. We vale butan swaza. Sansiza nyo mwana wange. We vale butan swaza. We vale butan swaza. Esi bifaka nukauli na weka. Ojulira basomi bakera ganyo kera wana wancha esimbiwe bulanga esimbiwe bula sabangana nyinyo na kuwa ojisabangana nyinyo na kuwa banga polisi de kwaka beba logo tanswasa weba logo tanswasa weba logo tanswasa ojulide ngaka sanga baja jagala buli muzadde ino jiulira ko asimwe mwana wasomye bulungi kubango mulungi asimirwa yaman takazanyisiza wadakange nakaya nakalia eh ne zipu ya jinyweze ateta banga polisi ne mukwata ojiuli nayo ulina esi bifo njagale oji promoting jiweleze kone madamu yoria mpe mizinda mugambe musaji alesa kaima kakwa kakaliza okamueko weba lebu tanswaza usumebuli njimyo mwana wange ojiulia Bonsan siza Hey Osomye buluji nyo mwana wange Bonsan siza nyo mwana wange Kaleba Wale la wone biricha Ako kapia SB4 Ako kapia Ako kapia Wali malane bomda Ojuli deyo SB4 Ulira Kazi noje mupeo Kazi noje mupeo Kazinonye kokada Ono mwana zanyu sisa banange Kale ndi musanifu baba Kazinonye kuzo Kazinonye mkuo Ayayayayayayaya
Wait for the video coming soon. I know it has to be more madder. Yes, before what you look at, what you have, Runji Akaimba Akanuma, Taku Mirundi, Evidi. I want to make your producer about Mugambo. Mirundi, your name, put your rimba on Runji in your side young. It and everybody's home come. I went to Winkola. Twaze wano kiro luyimba luwedde era nibaza okubanga bambi producer wanga abadde ono asobola okimaliriza wano okiwulidde kube wange tewannaba kubeera tewannaba guno omwaka tukitwale munyali ya mukama amina kubanga mbadde njagala bino bimbanda niko kola wali naye ate mbadde sinesetting ate ngo nasobola okwasaganya gambi yakuba bene nakuba bakwagala olina katayimbye nakubye webale butanswaza osomye bulungi nnyo mwana wange. Yeah man. Akaimba akanyuma producer akakuba emirundi ebiri. Producer akaimba akademu. Bamita Jeremiah tu. Webale bwa Jeremiah. Ukutwala nabe ku Jeremiah. Enda tugenda. Kare. Kare. For cheer. Remote production. Wanda wanda kuwa muyi. Producer akaimba. Wale. Webale. Wale. Ndoku la sendeza. We were. You're gonna Fire. Wait for the video coming soon. As before, tell them there. Video coming soon. Yeah, man. Fire. Nasi puji nyweze. Bana bawala sibangwe. Webale. We are going to dance. Producer Anne Bay, alongside producer Clever J. How's you? One love there. Jeremiah! Which mind the Nessun Gomula Bako? Nessun Gomula Bako? Hey! How about the Jaga Mamana Mimi Musiru? Fire! Hey! Someone have I invited Navana Vasaza? Jagalangende Muekeko! Where? I am a Jeremiah.
ayi mukama katonda olunaku olwaleero otukunganyiza wano olwaleero nkakasa nti tukunganye omwoyo gwe kubawagamba nti abakuŋŋaana nga nemuteekawo erinnya lye naye anaabanga wakati muffe nkakasa nti obadde wano naffe era tukoze ekyomuwendo tuwe amaanyi n'amagezi okuba nga tukola vidiyo ennungi abantu gye banaasiima abaana bo gye banaasiima gye banaayiga ne bagijjamu ekyokuyiga era nkusabawo omusa n'omusajja wange onesibifo mumpeera omukisa lwansonga lwansonga mwana noonya ate bwanaamala okulaba ku Jeremiah wajjabeewo embeera endala kasoke maleesaala ayi mukama nkwebaza olunaku olwaleero tukulembera amagenda gaffe olwaleero kikusanga tutya mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo mukama waffe twongere amagezi twongere okumanya tulambulire ebigaana okulambulirwa abalala iya buli anaakwesiganga anaafunanga ebirungi nga bumpadde kino esibifosokozi gyewano esaala ewetugendewajeremaya producer katukomewo tugenda kulaba ku mwana Jeremiah Kasozi kikoze olunaku olwaleero atulese kuba tukubidde omukulu akasimu ne tumugamba omukulu oliwa n'agamba nze wakasiriyo ndi mu studio nkola kayimba ka Jeremiah yakikubye afunye aggregates 14 mu bibuuzo bye ebya P7 oliku SBF media tugusa ensonga nga bulijjo umalu akyali ku kamera tukikwasaganya empolampola tusinzidde no kawaala twagenze kataluko mu buloba ne tusanga munange nga taliyo tugenze omukulu akasimu n'agamba nze yo siriyo ndi kawala mu studio nagenze kola kayimba ka mwana mutabani wange Jeremiah Kasozi yafunye 14 era ga kayimba bakayita webale twanswaza tuzze okawulirizaamu wamu n'okubeera nga tusanyukira wamu ne muganda waffe Kireva je nsi ya leta tusanyukira wamu musanyu eringi nnyo akayimba kano tukakwasizza mukama katonda olwo twogerera tuzze okubeera nga tusanyukira wamu n'omukulu era wano w'olaba tugenda kubanga tulambulako omukulu Jeremiah oba omwana waffe Jeremiah Kasozi naye mukama tanatuyamba kufuna kamotoka tugenda kubanga tufatawo kaboda tumaze waliwo studio station tugenda kubanga tunoonyako omwana Kasozi Jeremiah omukozi tudasaidiwa tugenda waliwayise wansaawo yawa yageze muluwummula yina okulaba ku nsi endala naye sola kigumiikiriza nga essanyu njalamulabako yeye mutweyungeko tugende wa sister tulambule omukulu Jeremiah Kasozi atuwadde essanyu olunaku olwaleero simanyi gwe olubuulira tutansokosale ekifaananyi kye otherwise izo tamuza nekigenda olaba bijja okubeera funa ka boda ono kanvuvu gato bwange essanyu ly'omuzadde olaba omuzadde ng'afunye essanyu ku mutima abeera yeebuga amanye okwebugaana asooka neyetala nadde eno nadde eri wegakuba fe tulina omulemerako paka wano tutwala ewa Jeremiah Kasozi ate tumulabeko naye omaneza tugende tugende naffe tubadde twerabidde ebbaaga naffe katugiweeka omukulu abadde yerabidde okwambala engatto abadde agendedde mu bigere abadde yerabidde engatto sanyu lingi alinga yakazaalibwa alinga yakazaalibwa ojiwulireyo asanyusiza nnyo omwana oyo fe twakumangayo kanga tumaze okukola ebibuzo nga tujja kugwa kibuuko kyokka ono kasoke mulabe ne tutambudde tutya oyagala tutambule bwetutya mukungu jjo tufune boda tufune boda tufune boda yaffe ejatujawa baba sigana tambuza bigene eto jawe tolina bwogenda kukola kkubeera wala nnyo wawamuko mwayisaawo embeera gyolaba sanyu jerere kanyamawe
Rhythm House Production, producer Anne Bay. Somi bakera, tuwe iganyo kera wana wancha, esimi webulanga, ujisabanga na njini yona kuwa, mwana ange tobanga, tobanga polisi mekwata, weba lobu tanswaza. Ndagumugizane mujumbe zange akasente kenjanjiga nokazanyisiza webalera katinda netanda kisigira amabuchigona sala ne karam ubikwatira darange chatika zipu yo jinywezi ubangane pisa mubandu mwana wange tobanga tobanga polisi nekwaga webalo kutaswaza. Abu Dhabi.
Okay, wala watu tuse we wa sister wali Jeremiah tuze kumulambula ko kumubuza ko kireva kireva gonda sabachinyonyi sokole sokole ke Jeremiah ke kasuza mu studio radio sokole ke wali ruda wa watu tuse wana watu tuse wano si wano wetuze wano sister wange wabira Jeremiah yazo kumulira tumusazeko we wawo kadije sister ruwa Sister Wali na ye mkodomi ya taliwo ya genze mbade reko kumdoza simani Jere Maya jo, jere Maya! Maya! Hala chakunwa Kakana, soko leke, soko leke Baka kututa reka watu okunwa Echi nyonji nzo kuboja Echi nzo kuboja Echi nyonji nzo kuboja Na yedri nasa nyurinji nyo kubera anga Jere, yafu nye kuminabuna mpizu bie Hey, we've been doing this since we were Zenzanzenyokwemana wange webale butanimba usume buruji nyo bwana Jeremiah Jeri aluwa alugala teke mwaka gato kabla za ngane ye nyonyi bage nakuleta bale sibatumiza bale bale nade nyo kujanchibere mu nakululamba era ndo bwetuma maliriza wano za mwe wamaze Ujia mchinyonyi? Nani nuku, nade nuku kuchara keno. Uwele kone jiri? Na ye jiri ya mani kega mpisa yu speed. Uli ima mbade tuwa kusiga lana wali nganchari oke nganchari. Jansi oke mula vena kuu. Ochikozo otu kumuwele la? Ukumbala kuu? Kumuwele la. Mwena mbade nga mchiraba nai. Mbade nkuwa matafari yago. Era nga nyimba. Na ye walu wensi ya soka na hizi towa nga ino kusala sende zinafuna nga mpro line. Akamu yu sanfu bubiri. Nga kubile mitu walu msanfu kwetano. Okubanga mfuna akase mfuna ko kabala bilira na kabawo bilira na okuba ku byenkola aha burebuvura wado okuba okuba aha wo sese etano wocho ngabola bolabe mu nkoka ngabola bi ku labonita abakutwala bagira ku labonita bakwa echi ziki ari bakwa echi ziki no akwa boda bodi sa no ra ku tatika nyake waka ne babalimba labonita bakwa echi ziki aha nze chuna gwento nze chiri sivingira mu Yesu mbasi nachakola liso wa mudumi anti wae mpazi no Olide. Neka ni kwenfunye runo limo la Jeremiah. Yeah. Mukama waruo mukisa. Akasenda kunja kambu sa. Mukama ansasi. Jita Jeremiah. Ok, omukulu aliku SB for media. Banange ateba ba promoter. Abateke SB for bandi tuwebe nilemu. Proso wakuita mwana wa muno. Mwimbi we guange. Aliko. Obayi aliko ya kubaku zite zuwe le tano. No mwimbi tuwale tano. Tuwebe nilemu banna ibine. Sibi ya kusaka. Tetuko za advantage banna fukuba mbele mbi. Ate tuba kuza advantage ya fukufuna chinji. Mwite ngo gena mwa sente njiko. Okubela kana ya imiza ufamile ye. Aliyako ayambalako. Bandi tuchukomye. Itakireva jumu mtu wala atano. Awele uu. Banabana wapu kami mbwa wapu kado kujo kuimba. Rai wakiu ye mbwa mtu wala atano. Chinyiziza. Badi ni nukuchisa uu. Nenga, uriku SB familia tu chagena mazo. Aluwa jeri. Aluwa jeri. Aluwa jeri. Aluwa jeri. Aluwa jeri. Aluwa jeri. Ono chari uo. Luli wanchari la ke waka. Ila singati wanchari nangi na sasu wade kuchari eno. Kumama zibanga dine nganonya sista wange waja avira. Uwisu nijia mwisho na kusala kumu nenga tumanyi wawa avira. Bwebi tioki. So, Mwenyezi na ngambi, umwana mpe na alabeke mbeleko na ye, konze mutwale, njia kumuno na. Olide. Yade wakumuno na wakumuno na kumande, nemba desi shasura kukumikiriza, nga ino kuchala kumula. Ucho. Na Yesu, Yesu akirizo kunywa chinyonyi. Bwe nabi longo fuka stobi sabira papa. Sa ile chinyonyi chono ndo na chinyonyi. Ah, bwe nabi longo fuka. Ateka tugena kunywa. Ati go go no ino chisabira chinyonyi. Chizo kuboja. Esale biranga bweti. Ai mukama echo kunywa chino chompa de chirongo sve muli nyalio. Muli nyalio mwana wa Yesu Kristo mukama wafe. Amina. Ono chisumura. Jeri uyo. Aha. Jeri. Aho soka kama yimbire maka yimba. Kama yimbire. Soka kama yimbire. Omeyo limbo lwa odu kwa tangu chaka lwa kafa mu studio mimi ndimuka chorus.
kuimide ya kaima kagamba webale butanswaza usomye bulungi nyo mwana wange webale butanswaza onsansiza nyo mwana wange oyagalo kaulira ogena kaulira marati kwa kulene video. Okay, Jerry, how did you get here? How did you get here? I got here from memory. How do you feel right now? I feel good. Very good. Yeah. Okay. Plan is so. We are going to swim. I'm going to go to the house. Fetu kubechi dongo kufa kumande kumbi paka mande tukoma ochi tuba nabo akade koba ko nabo kubanga mwana akutegera katono kati bwongo babira nabo wa mami waka tv bichi basi musubira kufuna aggregate sezo era marenga mnyivune ngamba kale zifune nyaula roba sinya phone ajisoma naye ankubyeke omwana asome bulungi mwana abale kusoma neka bibi chali yao agenda mu second sent tugenda kuzija bizige no muwerera mukama wali teri chirema olimba olaba olimba ole nyimbye Nze wampa dedda. Waka fulumia. Iye. Kati era kunmanya rukuleko ebitabo chibi chibi chi. Ne chinaba chikwatimu. Nina yakabagi waka. Nina yakabaga. Okay, oba kubasemba yo bosho kugamba omuntu ali eyo. Express esanyu lyo okugira go omuntu ali eyo ntusanyu senyo. Esanyu lyangu toyinza diraba kaabo mulala yenna okujjako omukama Katonda naye nga mutuufu bambi nsanyuse nsanyukidde ddala nti bingi oba nkugambe nti esibifu nakugamba simanyi we beebaza kati gwe essanyu lyange laba lirabe awo siyo baba tugende ku kapate oba tusooke tukulekemu antugende Tugende. Wadanga kulimba kati kaliyo kapati. Ko kaino ba. Nagano mulimba. Eh. Teri kumulimba. Ah teri kumati na yanimbe. Teri ku. Kati soleke. We bale okusoma. Tutuleko wali bantu nimbe. Eta katebe kali. Kati jango mwo ngatata. Eh? Ayo nomwo yo bugambo ngatata. Ngatata osanyuse na ye embera yo eche yongera maso acha yongera okusoma. Acha yongera okusoma. Kama obusemba yo bolino mugamba. SB family ligo koze ganide ganide bintu yimo kusudi okubanga enegwa. Zinakola ngolimba rumu mudachikaga. Ngaluwe de rolimba lono nalukoze chiro papa na zesa wa bili rimba nzena ruwana. Liba de ruyo rulide. Liba rulonje. Rimba rulonje. So kati sido bebe wedde nkube nyimba meka musawa. Mukama angakiriza kube nyimba meka mu wiki era nga tasoma ne ba senior zano muwerera mu America nga ze muwerera tweno kukiriza mukama wa yeah mukama waita chigana I'm so happy okay. Kireva akasemba yo chechi dako akaimba ko kaulide akaimba tukatusabe mukama anga asimye tugenda kakola video kadiro kagwa rimba cho rudako chechi dako planizo nina yakaimba akapya bakaita sawa derebo wanjitata sawa derebo Jerekeza. Eka kaimba kapya kasoke nkole video ya Jeremiah akaimba ndio kemba waka kaimba kategeze sawe weddeyo bakata sawa derebo. Sawa eweddeyo. Sawa derebo. Okay. Ale kwa SB for media. Watatuwa baga tusukawo embera yo jira yobulunji nnyo esanyo dori badderinji nnyo lana kadiri chagena maso. Wanabaturi patula fulo waka pate. Kapate kali waka. Kapate kali waka. Watani said that party. Omukodo mitali iwo. Omukodo mitali iwo. Nega pale wajitani said that. Gorabe nyingira buyingiza. Omukodo mitali iwo. Okay, obalo abade ku camera ze SB4 muzukuru wakabajja. Bela bulungi. Esenye byo mutwe ebinde bisiga dewo. Mu katubiyerekereze. Nafe tugenda mu party tuli mu sanyu sawa ya kusanyuka, sawa ya kujaganya. Nakwebaza. Kwebaza kuyoza yoza Jeremiah. Yaha. Okay, bela bulungi weraba. Oyo bamuyita muwa J. Wait for the muwa J. Bakireva J. Aha. Ono muwa J. Agenda kuyimba. Anze game wait for the muwa J. Wewe agalo kumanyo nonya what's the secret between the J? Au nawe tikola homework anenga muwa J to come. Okay. Nonyereza
Mowaje, Bera Bulungi, Wera Ba. Nga polisi ne kwanga, Bera no